الحمد لله والصلاة والسلام التامان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أتندرز الله سبحانه وتعالى نامتين مجفو إرانغ مرونجي. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda natusakuno ku nsi ng'ekigendererwa kiri kimu kubeera nga tumusinza jalla jalaalu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, saatonda majinni n'abantu lwa kintu kyonna okujjako okusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Wano wenkubiriza omutima gwange n'egyammwe titutambulirenga mu ssaako y'okusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Tujja kuba tuli ku mulamwa, tujja kuba tuli ku kigendererwa kyennyini lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatuteeka mu nsi. Bw'amala otuteeka nno mu nsi muno n'amanya nti tujja kugwanga mu nsobi, tujja kusobya, tujja kwonoona wakati waffe ffe ng'abantu, twonoone wakati waffe ne Mukama Katonda waffe yatutonda. Naye n'atuteerawo ekigambo kye bayita okwenenya, okudda gy'ali n'okwetonda, n'okulaga nti tuli batonde twasobezza. Era omuntu anaaba n'ekigambo ekyo yeesiimenga nnyo era yeeyagale, ajja kubanga ali ku kituufu. Okubanga buli lwogwa mu zambi n'ogwa nti nsobezza Allah subhanahu wa ta'ala, nsonyiwa, n'oweenenya buli lwogwa mu zambi, manya nti ojja kuba oli ku kituufu biidhnihi tabaraka wa ta'ala. N'olwekyo baganda bange, njagadde tuyige ebigambo bino oba twongere ku ebyo bye tumanyi. Tumanye nti anna tawba amrun wajib, okwenenya okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala n'okwetonda kigambo kya bwatteeka, si kya kyeyagalire. Allah yakifuula nga kyatteeka, agamba subhanahu wa ta'ala watuubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Mu suratu Nur Allah atugambye mwenenyenga ewa Allah wammwe subhanahu wa ta'ala mwenna mu mazambi ge muba muguddengamu, oba manene oba matono, abange mmwe abakkiriza, ekyo nno bwe munaabanga mukikoze mujja kubeera mu bantu ab'okwesiima. Embeera yonna, kyonna ky'oba okoze, zambi lyonna ly'oba oguddemu, saghiran kaana au kabira, oba ttono oba ddene. Era Allah subhanahu wa ta'ala mwetegefu okubeera nga akusonyiwa bw'onaaba nga ojjuuliriza obulombolombo bw'okwenenya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'ani as-sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okwenenya kw'omuntu n'asonyiwa amazambi amatono ge tuba tuguddemu n'ebirala by'amanyi oluusi bye tuba tumanyi tetumanyi twerabidde, n'atusonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Okwenenya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga Sheikhul Islam bwe yagamba, kwenenya kube kujjawo oba amazambi ge tuba tuguddemu gajjibwawo n'ebintu nga 10. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bye yayogera n'agamba ekisooka at-tawba, yeno gye twogerako, omuntu okwenenya mu maaso ga Allah, Mungu ajjawo ezambi eryo bw'abanga yagadde bi'afwihi wa karamihi. Allah agamba subhanahu wa ta'ala قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
gamba abaddu bange abadibaza emyoyo gyabwe abagudde mu mazambi amanene n'amatono titemukutukawo na ssuubi mu Allah wammwe subhanahu wa ta'ala mu kusaasira kwe mazima Allah subhanahu wa ta'ala mu bitendo bye asonyiwa amazambi gonna mazima Allah musonyi era musaasizi ekyokubiri al istighfar okusaba Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga akusonyiwa kuli kwenenya kuno kumusaba akusonyiwe Nabi sallallahu alayhi wasallam agamba kama fi sahihain idha adhnaba abdun dhanban omuddu yenna bw'abanga agudde mu zambi lyonna faqala nagamba ayu rabbi ayu katonda wange mulezi wange adhnabtu dhanban faghfir li nkoze zambi nsaba obeere ng'onsonyiwa faqala Allah amuddamu n'agamba alima abdi omuddu wange ategedde anna lahu rabban yaghfiru dhunuba nti alina Allah omulezi we oyo asonyiwa amazambi wa ya'khudhu bihi qad ghafartu lahu amwekutteko Allah subhanahu wa ta'ala era musonyiye kasita ggwe weenenya n'enniya ennungi mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ng'akusonyiwa era Nabi sallallahu n'agamba mu hadithi endala law lam tudhnibu singa mwali temugwa mu mazambi ng'ate era tugagwamu la dhahaba Allahu bikum Allah yanditujjeewo wala jaa biqaumin yudhnibun n'aleeta abaddu abagwa mu mazambi thumma yastaghfirun oluvannyuma ne basaba Allah okubanga abasonyiwa fayaghfiru lahum nabeera nga abasonyiwa n'agamba ensonga ey'okusatu alhasanatu almahiya okukola ebirime emirungi waliwo emirimu emirungi n'ogukola Allah n'agamba nti agwo gukusangulako ezambi fulani oba nabbi n'atukakasa wahakadha singa okola omulimu ogwo Allah ng'akusangulako amazambi Allah agamba jalla jalalo aqimi ssalata tarafai nnahari wa zulafan min al-layl inna alhasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin imeza weswala kumacha n'olweggulo mazima ebirungi by'oba okoze bisangulawo ebibi n'ebyokulabirako ku ebyo bingi nnyo okusiiba yawmu arafa nabbi yatugamba nti bw'osiiba olunaku lwa arafa Allah akusonyiwa amazambi ga myaka ebiri sanatun qablahu wa sanatun ba'dah omwaka mulamba ogwayita n'omwaka mulamba ogujja mu maaso ne yawmu ashura n'atugamba bw'oba osiibye olunaku lwa ashura Allah akusonyiwa amazambi ag'omwaka ogwayita n'agamba ekigambo ekyokuna du'aa'u lmu'minina lilmu'minina mithla salatihim ala janazatihim omukkiriza okubanga osabira mukkiriza munno Allah sonyiwa gundi Allah sonyiwa gundi wahakadha nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bw'atugamba nti ma min mayitin yusalla alayhi ummatun min almuslimin yablughuna 100 kulluhum yashfa'un illa shufi'u fihi abasiraamu 100 waliwo hadithi egamba 40 bonna ne babeera mu salatul janaza nga basaba Allah akusonyiwe Allah akkiriza okusaba kwabwe Mungu n'akusonyiwa amazambi ensonga ey'okutaano ma yu'malu lilmayit min a'mali albir omulimu gwonna omulungi ogukolebwa omufu nga mulimu omulungi gulimu okusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala gamba ng'okusaddaaka n'osaddaaka ku lulwe n'emirimu emirala mingi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala ahagukkiriza era n'akusonyiwa n'agamba eky'omukaaga shafaa'atu nabi Muhammad wa ghayruhum fi ahli dhunub
okubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abalala abayogerwa mu hadith nga bagenda kuwolereza abantu abalina amazambi amatontono eritali shiriki eritali mu kugatta ku Allah subhanahu wa ta'ala nga hadithi bwe tunyonyola mu bugazi bwazo. waliwo ekyomusanvu almasaibu allati yukaffiru llahu biha adh-dhunubi wal khataya. waliwo emitawaana gye tufuna Mungu n'asinziira ku mitawaana egyo okubeera nga atusangulako amazambi ge tuba tuguddemu n'ensobi. Nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba ma yusibu almu'min min wasabin wala nasabi wala hammin wala hazanin wala ghammin wala adha hatta ash-shawka yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Embeera gy'oguddemu yonna nga tekusanyusa ng'ekunakuwaza mitawaana kukoowa naye ng'okoowera mu halal, misiiba mitawaana bingi bingi bingi, byonna ebyo Allah abitunuulira n'akusonyiwa amazambi n'akusonyiwa ensobi z'oba oguddemu. ensonga ey'omunaana ma yuhsadu fi lqabri min fitna waddagta warrawa. ebibonerezo la ebikemo byofuna okunyigibwa kwa kabuli, emitawaana gyofuna mu kabuli, ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala abitunuulira n'abeera nga akukendeezaako mpola mpola oba akuggyako amazambi g'oba oguddemu, naye nga si shiriki, kubanga bw'ofiira ku shiriki awo munnange tosonyiyibwa nga Allah bwe yagamba jalla jalaaluhu inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah tasonyiwa muntu yenna aba amugaseeko kintu kyonna n'afiira ku shiriki, asonyiwa amazambi amalala nga shiriki teriimu. ekyomwenda n'agamba ahwalu yaumi alqiyamati wa kurabiha wa shadaidiha. ebitiisa by'olunaku lw'enkomerero n'emitawaana egigenda okubaawo yauma alqiyama n'ebizibu ebigenda okubaawo yauma alqiyama, Mungu agenda bitunuulira abeere nga akendeeza nabyo amazambi abantu ge baakola, abakkiriza abeere nga abawa nabyo ejjana insha Allah. tusaba Allah atusonyiwe era atusaasire ateeke mu baddu be bagenda okusonyiwa yauma alqiyama. n'ekigambo ekyokubiri Shaykh al-Islam kyeyayogera naga nti rahmatullahi wa afwihi wa maghfiratuh bila sababin min al-ibad. okusaasira kwa Allah, okusonyiwa kwa Allah kwagenda okubunduggula oba kwabunduggula ku baddu be abakkiriza nga tewali nsonga, ye n'asalawo n'aga nti gundi musonyiye, gundi musaasidde, gundi mutadde mu kusaasira kwange wa hakadha. baganda bange abakkiriza twettanire nnyo era tweyunire okwenenya tawuba okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala. lwaki todda wa Allah kumwenenyeza? weesize ki? olina kaki? olowooza owonye? olowooza oli bulungi nnyo? wala ya'manu makra Allahi illa alqawmu alkhasirun. teri ayinza kusukka bibonerezo bya Allah byakolera abo abasala enkwe mu ddiini ye mu bulamu buno obw'ensi okuggyako abo abafafaganirwa. n'olwekyo beera mwesimbu, beera mwetoowaze, essaawa yonna osabenga nnyo Allah tabaraka wa ta'ala okukusonyiwa n'okukusaasira, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a, asonyiwa amazambi gonna. Allah agamba jalla jalaaluhu qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. abaddu bange abadibaga emyoyo gyabwe bagambe temukutukawo na kusuubira
nakusaasira kwa Allah kubanga Allah yaghfiru dhunuba jami'a Allah sonyiwa amazambi gonna innahu huwa alghafuru rrahim ye musonyi era ye musaasizi n'agamba jalla jalaaluhu inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin Allah ayagala nnyo abeenenya era ayagala nnyo abeetoowaza abeenenya abeetukuza munnange okubeera mu gurupu y'abantu Allah baayagala tolowooza nti kitono tolowooza nti kya lubalaato tolowooza nti kiri awo kinyoomoofu la abadan fuba nnyo okubeera nga olwana obeere mu bantu Allah baayagala mu baayagala mwe muli attawabin abo abamwenenyeza singa baba bagudde mu nsobi akhi alhabib ukhti alhabiba aya fenna gye tumanyi obulungi Allah agamba fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba tendereza nnyo amatendo g'omulezi wo Allah omusabe okusonyiwa mazima ye Allah tabaraka wa taala akkiriza okwenenya kw'abantu mama waffe Aisha radiyallahu anha atunyumiza n'agamba nti nabbi saa sallama bwe yali anaatera okufa yalinga mu rukuu ne mu sujud ayitiriza nnyo okugamba subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfir li subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfir li mu rukuu ne mu sujud eyo dhikiri gireete ng'osembeza amakulu ago agavvuunulwa oba agaggyibwa mu suratu nasri idha jaa Allah n'agamba subhanahu wa ta'ala ku taata waffe Adamu alayhi salatu wassalam bwe yamala okugwa mu nsobi fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu rrahim Adamu bwe yamala okukakasa nti asobezza mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala Mungu n'amuwa ebigambo ebirimu tawuba ebirimu okwenenya ebirimu okudda gyali subhanahu wa ta'ala bitusaanidde naffe okubeera nga twogera entakirawa kubanga tutambulira mu kusobya tutambulira mu nsobi mu mazambi qala rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin ay Allah tulyazamanyiza emitima gyaffe bw'oba totusonyiye n'otusaasira tujja kubeera mu bantu ab'okufaafaaganirwa tolaba Iblis alayhi la'natullah talina mirembe aliko ekikolimo kya Allah tabaraka wa ta'ala kubanga teyaweebwa chansi yakwenenya naye kati gwe aweerebbwa chansi y'okwenenya lwaki togikozesa lwaki totobeera mu kafubo ne Allah subhanahu wa ta'ala n'omugaa nti Allah nsonyiwa Allah nsaasira Allah nsonyiwa Allah nsonyiwa Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba mu suratu nisa n'agamba jalla jalaaluhu walladhani ya'tiyaniha minkum fa'adhuhuma fa in taaba wa aslaha fa'a'ridu anhuma inna Allaha kana tawwaban rahima singa yali ayogera wano ku benzi naga nti singa baba beenenyezza ne balongoosa owulidde temubaako kyemubatuusaako ekibanakuwaza mazima Allah musonyi musaasizi atakkiriza okwenenya kw'abantu n'atubuulira wansi wano nti Allah subhanahu wa ta'ala okukkiriza okwenenya kwe kw'omuntu kuli kwabo ya'maluuna as-suu'a bijahaala abakola ebikyamu nga tebamanyi obutamanya wano mu kiseera wennyini w'okolera ezambi bakuyita jahil obeera tomanyi kaahati bw'oba olimaze oluusi obwongo ne bukomawo iyo wallahi nsobezza mu maaso ga Allah amagezi olwo gakomyewo kati awo weenenye odde eri Allah subhanahu wa ta'ala
kubanga Allah subhanahu wa ta'ala amanyi byonna bye tukola ate ateeka ensonga mu wezisaana okubeera, kubanga Allah takkiriza kwenenya kwa muntu mu kiseera ky'okufa nga omwoyo gutuuse mu ddookooli. Takkiriza akaseera ako kaba kazibu, kale weenenye nga tegunnaba kutuukayo, nga bwe tunaalaba obulombolombo bw'okwenenya. Bw'onaaba nga tokikoze, kkiriza era gaana okakase nti a'tadina lahum adhaban alima, Allah yategekera abawakanya ebibonerezo ebiruma. Lwaki olinda ebibonerezo ebiruma n'oteenenya kudda mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala? Shurutu tawba, bw'oba oyagala okwenenya buno obulombolombo bukwateko oba butegeere. Akasooka nga kakulu nnyo, al ikhlaasu lillah, weenenye ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tonoonyaamu bantu kusiima, obagambe nti temulanga omwenge naguvaako, temulaba nga obwenzi nabuvaako, temulaba nti shiriki namuvaako. Wabula kikole ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bw'omala al-iqlaa' ani al-ma'asiya, ezambi eryo oliveeko lyoba oliko lyonna fawran mu bwangu. Fa in kaana fi haqqi llah taraka, bw'obali wakati wo ne Allah olireke. Wa in kaanat fi haqqi al-makhluq, bw'obanga liri wakati wo n'ekitonde, tahallal min sahibiha, kimalirize n'oyo gwe wali azaamanya oba gwe wasobya, okikole ekyo kive mu ddiiro. Ekyokubiri, annadamu ala fi'li al-ma'siya. Tawba yo bw'eba y'amazima, ojja kubeera nga wejjusa ku zambi eryo lye wakola. Mu mutima gwo gujja kuba gukubanja, kugaa nti wallahi nenziba, nenimba, nenzita omuntu, nendyaza amanya. Omutima gwo ma haaka fi nafsik, guba gukusiiwa gukutakula, nga osobola okweyogerera, osobola okwetegerera kiki kyewakoze. Noonakuwala hatta yahzuna ala fi'liha, noonakuwala ku zambi eryo lyewagwamu lyewakola. Akalombolombo akalala, al-azmu ala alla yaud, okubanga omaliridde okubanga togenda kuddamu kukola zambi eryo, ila tilka al-ma'siya mustaqbalan, gye bujja mu maaso nti ezambi ndivuddemu, alhamdulillah, sigenda kuliddira. N'olivaako n'omalirira, singa sitaani ebeekutawaanyizza ate n'erikuwundira n'erikomyawo, era ddamu weenenye, weenenyeze Allah subhanahu wa ta'ala biduni taraddud. Tobaako na kintu kyonna, oddemu weenenye paka shaitaani yaisa minka, ekuveeko ekutukewo n'essuubi mu ggwe. Naye tolekera okwenenya. Olaba omusajja, mwenna mumanyi ekyafaayo ky'omusajja eyatta abantu 99. Abantu 99 si batono. N'agenda omu gwe yali asuubira nti amanye eddiini, n'amwebuuzaako n'akatta abantu 99. Naye Allah nansonyiwa, nkole ntya? N'amugamba nti 99 tayinza kukusonyiwa ggwe. Naye n'amumaliriza n'ajjuza 10. N'agenda eri oyo eyali ategeera eddiini, eyali amanyi, n'amugamba nti ani oyo aggalawo omulyango gw'okwenenya nga Allah yaguggula? N'agenda neyeenenya mu maaso ga Allah. Ekyafaayo nga mwe mukimanyi, bw'abanga Allah asonyiwa omuntu asse abantu 99 n'aweza n'10, ate kaakati gwe akhil habib, Allah naawe ajja kukusonyiwa insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
baganda bange abakkiriza ekyo nno nga tukimaze Allah subhanahu wa ta'ala okubanga atugamba okwenenya okwetoowaza mu maaso ge kirina ebirungi bingi nnyo ebingi ebiri mu kwenenya bingi nnyo tebigambika ekisookera ddala mahabbatullahi littaibe Allah munnanga aba akwagala that is love Allah aba akutaddeko love ye kwagala kwe era aba tukuza omwoyo gwo nga bwagamba jalla jalaalu inna allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin Allah yagala nnyo abeenenya era yagala nnyo abeetukuza n'atukuza omwoyo gwe n'atukuza n'omubiri gwe Allah subhanahu wa ta'ala abaagala ekyokubiri ekirungi ekiri mu kwenenya si'atu rizq Allah ajja kuwa riziki ajja kugabirira mu bugazi mu bungi nga Allah bwagamba subhanahu wa ta'ala an qaumi hud alayhi salatu wassalam yagamba nti wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili as-samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin abantu bange mwenenyeze Allah subhanahu wa ta'ala ate musabe abasonyiwe mwenenye gyali abasonyiwe ajja kubawa enkuba nga yamuddiringanwa abongera amaanyi ge mulina ku maanyi ge mulina kubanga baali basajja b'amaanyi naye temubeera boonoonefu amakulu nti buli weenenya mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala ate bw'oba olina ebyengera akwongera bwongezi bw'oba obadde tolina ate ajja bikuwa kale akthiru min at-tawba wal inabati ilayhi muyitirize okwenenya mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ekirala rafu al-bala'i 'ani an-nasi bit-tawba Mungu ajja kujjawo emitawaana olw'okwenenya okwo kwe twenenyezza n'ekisembayo at-tawba tujlibu ar-raha okwenenya kuleeta eddembe n'ofuna emirembe mu mutima gwo kubanga weenenyezza mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala baganda bange abakkiriza wamu ne bannyinaze bw'obanga ofunye akadde n'oyimirira mu maaso ga Allah ng'omwenenyeza ng'omulaajanira akusonyiwe kimanye nti nno ekyo kyengera kyaba akuwadde era mutendereze olw'ekyo era mwebaze olw'ekyo okubanga akutuusizza ku kkula eryo ery'okumwenenyeza jalla jalaalu naye bw'obanga omwenenyeza zino ze zimu ku dduwa ennungi ze tusaana okubeera nga tusaba nga twenenyeza Allah tabaraka wa ta'ala edduwa esooka emanyiddwa bulungi eyitibwa sayyidul istighfar gamba Allahu tabaraka wa ta'ala ng'ate era amanyi ekiri ku mutima gwo omugambe nti Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma istata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta edduwa eri mu kitabu kya Bukhari egamba ti ai Allah gwe mulezi wange tewali asinzibwa mu butuufu atali ggwe wantonda ndi mudduwo ndi ku ndagaano gye nakola naawe ey'okusinza okusinziira ku busobozi bwange n'ekingiriza naawe obubi bw'ekyo kyenguddemu ezambi lyenguddemu ebbi ate wa a'tarifu wa aqir manyi era nkakasa ebyengera byombundugulako
ekiro n'emisana ate era mmanyi era nkakasa tinagudde mu zambi naye faghfir li ayi allah nkusaba onsonyiwe kuba teri asonyiwa mazambi atali gwe allah subhanahu wa ta'ala. Era nekiragibwa oba nekikkirizibwa okubanga tusalli rak'ataini lillah ng'osalayo eraka bbiri ku lwa allah tabaraka wa ta'ala nga tonnaba kusoma edduwa eyo salayo eraka bbiri kuba nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama ti bw'osalayo eraka bbiri n'owanika emikono n'osaba allah subhanahu wa ta'ala akusonyiwe era akusaasire ajja kukusonyiwa era ajja kukusaasira kubanga allah musonyiyi era musaasizi. Ekigambo tawuba ku musomo gwaffe temwerabira ogw'okulongoosa emitima gyaffe, omutima gujja kubanga oguwadde allah subhanahu wa ta'ala. Omutima gwo ojja kuba ogulongoosezza mu maaso ga allah subhanahu wa ta'ala. Omutima gwo ojja kuba ogusembezza mu maaso ga allah tabaraka wa ta'ala ng'era ogumukwasizza era nga guli mu maaso ga allah tabaraka wa ta'ala taiban khashi'an khadi'an lahu subhanahu wa ta'ala, nga gwenenyezza gwetoowazizza mukakkamu nnyo mu maaso ga allah waagwo subhanahu wa ta'ala. Era nga bw'onaagutwaliriza ku mbeera eyo ojja kuba oguwadde ekyokulya kyagwo. Adamu alayhi salatu wassalam bw'amala okwenenya mu maaso ga allah tabaraka wa ta'ala n'afuna emirembe n'atereera enkolagana ye ne allah neddawo olungi n'eba nnungi, n'abanga yeesiimye nefuuka nkola yaffe ffe abazzukulu oba abaana be nti buli lwe tunaagwanga mu nsobi tubeere nga twanguyiriza okwenenya mu maaso ga allah tabaraka wa ta'ala, oba oliawo emyoyo gyaffe ne girongooka oba ne gitereera. Nsaba allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebigambo ebyo era atuteeke mu baddu be abawuliriza ebigambo ne bagobera ebisinga okubanga birungi mu byo. Nsaba allah subhanahu wa ta'ala akkirize okwenenya kwaffe. Nsaba allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan abeere nga yulhimna tawba, atwagazisa okwenenya gyali bwe tuba nga tusobezza mu maaso ge. Subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.